Bo abakakiiko akola ogw'okuwandiika abaagala okuvuganya ku bifo eby'enjawulo e Kalungu basabye gavumenti ebongereyo ku kompyuta n'abakozi kubanga ebbiya eziriwo zibalwisa ate ng'abantu bangi bakolako. Basunsuddwa kwe kuli ssentebe w'eroso ey'okutaano aliko Richard Kyabaggu ne ssentebe w'eroso ey'okusatu Lwabenge David Segawa abasabye abalonzi okubongera ekisanja. Okwewandiisa kuwedde, omaze okwewandiisa kubeera nominated akakiiko k'ebyokulonda kati tugenze ku mu mbeera ey'okutandika okusagula akalulu. Nkomyewo kaadi ya NRM, nkomyewo okuvuganya ku kifo ekyo okwongera okutuusa obuweereza mu bantu. Abalala okuli Kkansala Noelina Namuleme beekokodde abaagwa mu kamyuufu ate okwesimbawo ku bwannamunigina. Kubanga etteeka ligamba nti omuntu kasita yeetaba mu kasunsula n'awangulibwa alina kuwummula. Nyambi Mukiibi Kamada ayagala entebe ya disitulikiti nga gidde ku kadi ya NUP n'esala Nabasagala nabo basunsuddwa nga Diso John Ssennyonga agambye nti bakola butaweera okwazisa ebiragiro ebya COVID-19. Kyetaagisa kwambala ku masiki n'okukuuma distance ennungi era engeri gye bali abangi bagezezaako naye era tekimatiza bulungi. Biridde kuluka Kamunga, Bannakamunga basaba Mumpe akalulu. Ye Kkansala Christine Nsozi Nalubwama tolotomedde maaso g'akakiiko k'ebyokulonda baganya okumuwandiika nti amanya ge tegalina galabikira mu kitabo ky'enkalala z'abalonzi. Ne mbabuuza nti bayinza batya okunsazaamu olwedde mbadde Kkansala ebisanja byonna. Nalubwama yasoose kugaana kulekera Namuleme yamuwangula mu kamyuufu ku kya Kkansala omukyalo w'eggombolola Lwabenge nga mulumiriza nti bamubba n'asalawo okujja ku bwannamunigina. Munalotale Charles Tamala yagala obwammeeya bwa kabuga k'e Lukaya Irene Nanyanzi Mwebe ne Ssaalongo Gerard Kigundu abaagala okukiikira Lukaya n'abalala bonna basuubizza abalonzi enkulaakulana. Nsaba bannalwabenge ab'omuluka gwange ogw'ebugomola nsaba mumpagire. Nsaba abannalukaya bonna baneesiga enfuko omukulembeze waabwe. Ngenda kuweereza bannalukaya ewatali kwesaasi. Kubanga ebiteekebwa okukolebwa nga Kkansala mbirina mbasaba obuwagizi bwammwe mwonna tutereeze kyamuliibwa ebyasoba byonna tube nga tusobola okubitereeza nga tuli wamu. Mu basunsuddwa Aida Tumusiime ku ofiisi z'ebyokulonda Entebbe kwe kuli ne Mmeeya wa Kasanje Town Council Joseph Ssemuju agidde ku kadi y'NRM ng'onaategeeza nti akomyewo okumaliriza ebitawedde mu kisanja kino. Ebyokukola bikyali bingi olw'okuba wakati abo n'abalamu kusobola bimatiriza naye eddwaliro ly'enazimba teriri ku musingi gwa gavumenti nze nakwata mu gavumenti kola. Ngenda okutandikirako okwongera kutundutumula kibiina kyaffe kya NRM kyeyongereremu ddala amaanyi mu Kasanje nga bwe kyalinga edda nga kiri about 85% support mu Kasanje. Ye Robert Lwakandala akola ku nsonga z'ebyobufuzi mu kago bwa pulezidenti akyaliddeko abavubuka abegattira mu kibiina kya Star Warriors Movement Association Nateete n'abasomesa ku ngeri basobola okuwagira gavumenti. Abuulidde ku nkola y'emyoga yagamba nti ennyangu okuyitamu okwekulaakulanya. Nga bw'banoonyeza Pulezidenti Museveni akalulu waliwo n'enteekateeka za gavumenti zirina okubakwatirako nabagamba beekolemu omulimu beekolemu saako zaabwe gavumenti ebayambe ebakwatireko. Kategori ziri 19 gavumenti mwesobola okuyita n'ebasindikamu ng'ebongeramu ku ssente ne batuukiriza emirimu gyabwe oba takisi oba bodaboda oba babyalaani. Era tutuusa omulanga eri bammemba bonna nti tulina okukola obutaweera okulabika nti NRM edda ku ntikko nga bulijjo. Nayagala okukiikirira abakadde mu masekkati g'eggwanga Frederick Lutakomi Musi asinkanya abakadde ku Mapoli Hotel mu kibuga ky'e Masaka nga bakulembeddwa mu Haji Ibrahim Katale n'abasaba okuweebwa enkizo kubanga bateekamu amaanyi n'ensimbi okulaba nga banunula eggwanga lino. Osanga abakadde nga bwe tugenda mu malwaliro ebaayo n'okusimba layini naye abasakadde baweewo ne poliisi ezibaga nti abakadde basosobozebwe nga ne balema kulwa mu layini ez'okujjanjabwa. Ekirala amalagala ag'enjawulo agakwata ku ndwadde ez'abakadde nga puresha ne sukaali n'ebirala gabeereyo. Abasuubiza nti singa bamuteekamu obwesige wakutandikira okutumbula ebyobulamu naddala mu bifo ebijjanjabirwamu.